sorry, the number you have called is currently switched off. Please try again later. Hello. Hello, zeba mpita mkunja wa Biti Fama, tulimundo beso, wanu mprogramu sisimuka, wangambie kukubireko? Mkunja nga nsanyi sukuuliza. Kale, nawe nsanyi sukuuliza. Kakati cha kumpezi seza meseji. Nganja galundo beso zeko. Kurobe sani. Kakati mkunja, nina mganda wange. Hey. Bamu ita Dan. Dan, aha. Alina mchala we. Hey. Kakati tuulira ke mvuvu mwanti no mchala we. Hey. Ye tunda. Hey, hey, hey. Kakati ingambade njagala. Hmm. Omundo besezeko. Hmm. Tumanye chitufu kuba oyo mchala wa Dani. Hey. Avera nyo nabavuvu ka. Hmm. Katinga njagala. Aha. Omundo besezeko tumanye chitufu. Hey. Kakati mkunja. Mm. Ekisingo kwe unisa, abavubu kabo. Mm. Akukuta kukuta nyo na bo. Mm. Kakati nganjaga lo mundo beseze. Mm. Kuwa mbavubu kwa walu wa mguweba ngandi nga mamita Dani. Omvubu koyo, guweba kukuta na yewe, omguweba ngandi nga mamita Kato. Mm. Kakati nyankusabo mundo beseze. Mm. Tufuna ichitufu, kubanga Kato. Mm. Gwasingo kukuta kukute nyo na ye. Yee. Yes, sebo. Kali, kakati gwe, enesimu je wampade ya ya mchala wamu. Ya mchala wa face, endia 05. Bamu yitani. Mchala wa face, bamu yita Margaret. Margaret. Kakati nganjaga lumundo veseze, kwa tumanyo chitufu. Kali, na mkuu wako na yugira kona ye? Asagala kugira kona ye, just njagala gwe. Kuba fena tuulira njagala gwe tufutumanye chitufu gwe wefule Kato. Kale bera ko kusimutovako. Kale sebo ne yanziza sirika. Wewe. Yo. Chechiriwo. Ah? Chechiriwo. Ah? Chichi. Chechiriwo. Tewali zendiwo. Gambotia. Nibulunji. Oli bulunji. Wasi zote. Bulunji nya oli ontegede. Hmm? Oyita bachi. Kato basi kulira. Okaka satompulira. Oli muyaye. Siri muyaye nawe, chichi. Ema oli muyaye msambe. Ato nsamba, gwe chichi, tuweda bie kodi. Mweda bie kodi. Nze Kato. Gwe Kato. Kato ngondabu ngamba china awe. Nina sende. Nina. Ato ngochimai bulunji nzawali sento embukira. Mkulu, ebe vijambanze, nkugambia nja kunonya. Nja kunonya? Ocha alinamu vya kunonya, mbade manyoge na kuhanti weziri. Oli zinonya di, terera mkulu munani. Kati Dani. Nzebota ya gaza bufumbozi. Antika kati wembeda nazo, wembeda nazo bawa ata inzo kubawo. Ha, bawa ange. Oyagala nze yagala banga oli musiru. Anti kati daba. Ati nagano kunewunzizaako. Oyagala nze yagala bawa. Kakati chengamba.
Bwe manzi funye Dani esawa yo noli nengeri jomu vako. Ebyo bizibu byange bindekere si bizibu byo. Anti kadiza chechiba chintisa tinja kubanzi funye ekikulu oyagala nnyo sente sijana kuletera obuzibu. Echi? Nti oyagala nnyo sente zijja kuletera. Obadde oyagala njagala eki? Tosobola kunjagalanga muntu. Gwani nkwagale wa era ompe eki? Of course wena nkwagadde nkwagalako sente ogenda kumpasa. Kulamye konti nnoonya bufumbo sina musajja. Dani yeye kawye kati Dani yewe obufumbo kati fe tuli ba sente. Mumuli ba sente. Ati ne Dani okutwalize wamu ebimu abadde abisobola kati gwenga kato waabwe. Mungu anti nonya sente ofune byoyagala asito unga mungu agalanga gwegwani bana kati watandika kwetunda kakati nzigota genda kuwasa wesi kweguza nkolenja bana kati banobo babadde kiterera mlenja kati lwaki wetundira makago musajja nebana vira yodalo je ku street owayo gwe yakera kumachano nkwana nga ni makaga musajja wali ononya ati gwawe mpise nyo mulunja amutukirivu ambulirira saba kristu wakuno nae banange wetundeze wetundeze sija gula bichi bibi ngula katika mku basini angate katuna ganu kumanyira nyula vikatuma hii gure dizo mwina kutambulira bubato ina sente tota wana kunonya mandazi kugafu mita gendo tunde zikuyo na awi kasabwe siji guziza bansonga tosa ajigula anti kakati kubite femu abantu bonna bakuli doli ne mukunja uri mukwetu nda ne chikazi gwe bana mukunja olinge ngundi ha ngude kamoto kakali mukwesukunda simanyo basinga bizo bazo nchamu zifunye musoko oba muri mwejadu hey mwe mukola chimu moto kala baba msaida uli afu tuse kwa kamao aha kati kwenyavu ingilio kajogendo kumpona ngoluvude kuntobu ono mvuka msinkanye mutu mbade ndiko ono mvuka na nkubire simu na kugambachi na ngamba paki nze walinga kugete wafe kogwi nenzija kati boze no kola na avuge moto kana simbra na avuge moto kanga tumanja kutwala ne mugamba kati ontwala wo koye tugenda kukafakali chakali safe kunyumia mbu nyumia nawe ekitegeza mbade mebasenaye direct mbade sebasenaye direct laira aga katonda mukuru tachikoze kati mbade mukolachi just kanchi ite nga wokola romancing kati njagala ombulire ono mvuka ya kusanga wokujja okwegomba nga tugenda kuzike na nesi bako mubadde mulabagana oba nedda tulabagana ne mukolachi just ne tunyumia bwe tuninga sebakanga konaye kakati njagala ombulire amazima omusajja wenzijidde afu mutusemisinde abadde akolachi abadde nebaseko bwati atya bwati wengo okolachi nganzijemu empale kati kilabika oyagala kunzanyisa bizanyisa omufudde kana akatu katengera kutwala ku polisi direct yamala ekwezo tugende kasawazi njambo yala ngwezo tugende nange nkitya kati kichotya bamugenda tuteka ku radio iye nga lwaki sikutwalayo obudde buno obugenze okanye n'okuva joli kati fulume emotoka tugende kutwale ku polisi kajja ngwe nsaasira ngambye fuluma tugende tata tugende fenna wali otandisa ogenda ku nsonga nze nkulabemu mundeke aya basi.